Ttimu ya Uganda Cranes olwaleero tetendekeddwa mu kisaawe wadde nga bayingidde enkambi Ntinda ku Sky Hotel. Bano obudde bw'olweggulo bamaze mu kwekenneenya ntambi za mpira gya Togo ng'emu ku ngeri ez'okwetegekera ttiimu eno gye bagenda okusamba nayo ku lw'omukaaga luno mu kisaawe Nambole. Abazannyi abazannyire Kenya okuli Kalida Awucho, Dan Serunkuma, Godfrey Walusimbi ne Geoffrey Kizito Babba wamu ne Yunis Sentamu asambire Congo ne Emma Okwi okuva Tanzania be beegasse ku bannaabwe abasambira wano nga bayingira enkambi. Omuzibizi Savio Kabugo y'omu ku bazannyira wano abasoose mu nkambi olunaku lwaleero. Kabuga agamba nti wadde nga bangi bawaana muyizi tasubwa wa Togo Emmanuel Adebayo ye tamutidde. Adebayo musambi mulungi ne atumula mbadde mulaba ku Premier League ne Spanish League naye nga mupiira ngawo ogumanya omupiira gusambibwa abantu ate ffena tuba n'amagulu abiri. Respect ebeerawo nga omuntu tomulaine tubeera mu kisaawe kye kimu kitegeeza ffena tuli bamu. Wasinga si omu nange tubadde tusobola okubeera mu kisaawe kye kimu competing. Era wanabazzi ne tubeera mu kisaawe kye kimu nsuubira nti walijja kubeerawo njawulo y'amaanyi tujja mmukwata. Kabuga agamba nti Adebayo ayinza okumubeerera omwangu n'okusinga Asamoah Gyan owa Ghana gwe yalemesa okuteeba mu mupiira gw'ogwasooka ogwali e Ghana. Adebayo muwanvu mulungi mu bbanga ne bwe tuba twewaze set pieces ezo tusobola omujjamu kubanga si w'amaanyi nnyo mu bira ball sense si ali awo. Abazannyira ensimbi abalala okuli Geoffrey Massa ne Denison Nyango abazannyira South Africa wamu ne Kapteni Ande Mwesigwa okuva Kazakhstan basuubirwa okutuuka mu ggwanga ekiro kya leero. Uganda yeekulembedde ekibinja ino obubonero buna okuva mu mizannyo ebiri ng'esinzaako Ghana goole emu. Gini eri mu kifo kya kusatu n'obubonero busatu ate Togo yeesembye nga terinayo kabonero. Sam Mpoza, NTV Akawungeezi.